Kwaniriza ko lunaku olwaleero gwe munnaffe wenna alaba gy'osinziira ng'ogoberera Humanitarian Initiative mu studios mulimu Abbas Zero Center Mr. Uganda Africa. Ekigenda maaso mu nsi yonna ekirwadde kikattira ekya ssennyiga kitadde ensi yonna yonna ku bunkenke oba kye tuyita coronavirus. Olunaku olwaleero twagala tutunuulire tuyinza tutya okukyewala mu butonotono kuba gye tuyita yonna abantu bakozesa zi mask naye ne twesanga abamu nga bazikozesa mu bukyamu kati buvunaanyizibwa bwaffe okubalaga tuzikozesa tutya tusobole okubeera nga tuyambibwa. Masiki eno eba efaanana bweti eno gye tuyita surgical mask osobola ogigula wonna wonna mu famasi oba mu kliniki w'oba ogifunye wonna ogyetegereze eno waggulu ebeeramu akuuma akakaluba. Ate eno wansi tebakantu konna. Pozze era n'ekyobuvunaanyizibwa kino ekya bbulu buli lw'enkyambala bwe nti ne kitunula eyo gy'oli kiba kitegeeza ndi mulamu neetangira ssennyiga n'ekifuba n'ebirwadde ebirala. Kyokka we mba ne ssennyiga oba n'ekifuba nga saagala bikwata abalala ngikyusa bwe nti. Bwe nti kino ekyeru ne kiba nga kitunudde eyo gy'oli kiba kiraga nti ndi mulwadde saagala kusaasaanya bulwadde. Naye wenzirira ekya bbulu ne kitunula eyo gy'oli kiba kitegeeza neetangira obulwadde ndi mulamu naye neetangira obulwadde. Kakati ne tujambala twagala tulabe tujambala tutya oddira n'ogikwata bw'oti bulungi kanakuma ke kalina okutunula eno waggulu n'ogiteekako bw'oti n'oyambala bw'oti n'otereeza bulungi wano n'oggala bulungi. Kati waneno empewo oba omukka omukyafu guba guyingira ogukulwaza kati eno bweti eno area gye tuyita T-zone. Oddira n'okwata bw'oti n'ogatta n'ogezaako okunyiga wano zi outlet wano omukka omukyafu oguyinza okuyitira n'onyiga bw'oti ne kaba nga kakoze ekikagadde bulungi awo n'otambula. Era ky'oba olina okukola oba olina okugezaako oba n'obusobozi ng'okakozesa essaawa bbiri tosussa ssaawa bbiri kati akongo kajjako ng'okasula ate ng'oyambala akalala. Buli lw'okabeezaako lunaku lulamba masiki n'ogibeezaako lunaku lulamba ate kisika obuwuka okubeera nga bugizaaliramu bw'oba okolola okutuyana byonna biba bisika obuwuka ne buba nga bukola ki ate buzaaliramu ne weekanga ate ng'ofunye ki obulwadde ogijjako n'oba ng'oyambala endala. Kasuire nti nno obubaka obwo bwa mugaso obw'obulaba nga bwa mugaso nga buyinza okukuyamba oba okuyamba muno beera ng'obusharinga ne munno naye abeere mulamu. Tulabye ensobi nnyingi oli ajambala bw'ati ate n'aleka ng'akoze bw'ati awo kiba tekiyamba oba oli n'ajambala wano n'aleka bw'ati nga waggudde kiba tekiyamba. Tusuubira nti senga tunaaba tuzikozesezza bulungi zijja kubeera nga zituyambako. Bwe bwobubadde obubaka bwange obubaka bwaffe okuva ku Humanitarian Initiative tubaagala muli balamu ensi yetwagala tuli balamu. Kale bwetu twekuume temwerabira okunaaba mu ngalo nsonga nkulu nnyo okunaaba mu ngalo. Abantu abasinga banaaba engalo bwebaki ekyo nno kiba kikyamu. Engalo olina okujja muneeno n'ozinaaba bw'oti n'ozinaaba bw'oti n'ozinaaba bw'oti ng'osiiga mu sabbuuni bw'oba omuyina ate nga kyetaagisa bw'oti zonna ne zitukula bulungi. Wonaaba obunaabi bw'oti obuwuka bwonna budduka ne buba nga bwereggama muno kati era otuuka okufuna ky'olya ne buba nga busembera bujja bwegattamu ebyo by'olya n'oba ng'obufuna. Mu kiseera kino bw'oba obadde n'enjala enkulu gezaako ekisoboka oba kola ekisoboka kyonna ozisaleko zireme zibeere nga tezitereka buwuka nga onaaba bw'oti bulungi otukula enjala obeere ng'ozisosola ng'ozirabirira ebyo byonna tukakasa nti bijja tuyamba naye tunaaba tetubigoberedde ekirwadde kyanditusensera. Tubigoberere nga we tusinza n'eyatonda eggulu n'ensi tulabe nti nno obulamu bukyukako. Mubadde bawuliriza balungi mwebale okulaba n'okutugoberera ku mikutu gyaffe gyonna. Mwebale nnyo ku YouTube yonna gye tuli n'emikutu egisigadde gyonna tubateerayo obubaka obuyamba. Sigadde ndi Abbas Zero Center Mr. Uganda Africa mubeere bulungi.